president ayogera kiki, minister nayogera kiki, omuduumizi wa polisi nayogera kiki, owa LDU nakola kiki, bwe batyo bwe bali. Ensi yaffe eri mu disarray. So njagala okujjukisa muganda wange nti ekyo already ki contradictinga buli mu byayogera. Minister bayogera kino, president namu contradictinga. Oba minister ayogera kino ye kennyini ate neyekubagana empawa nekyayogedde. Kati enanga agambye tujja kukwata Kyagulanyi kuba bwabeera ku radio abantu bayimirira ku luguudo ne bamukubira jjamba n'aziddamu. Naye ekibiina kyagamba kyasaavinga bagambye bo bagenda kusimba layini, bagenda kwesemberera. Ontegeera twakyogerako era ne wano kyogerako nti mu nkola ennungamu oteekawo kye bayita standard operating procedures. Nti bwe mutulumbe kuba covid ali wano tagenda kuvaawo bw'aba waali. Okitegeedde tagenda kuvaawo buno bulwadde tebulina ddagala. Kitegeeza ki ekyo? Kitegeeza nti mwina kubeera nabo ne mutambuza obulamu bwo bwa bulijjo. Togenda kulemesa ababodaboda kukola kubanga omanyi tebakuwagira. Togenda kulemesa zikyaki kugulawo kubanga omanyi bwe zinagulawo ojja kuba tolina kyonyonyola abantu lwaki tebasinkana. Nzikiriza mbale mukwano gwange kuba sifuna nnyo mukisa kwogera ku nsonga zino. Ono covid wano Uganda akozesebwa nga business. Ofuna bulungi akozesebwa nga munange gavumenti eno yeewoze ku up to 6 trillion shillings. 6 trillion ezimanyi zibamu billion, buli billion ebamu, buli trillion ebamu billion 10. Ekitegeeza ziri billion kakaaga, ekitegeeza ziri million emitwalo mukaaga. Ezo bazeewoze ku lulwo ku lwange era bagenda ozisasula yegwe nange n'abaana bo n'abaana bange n'abazzukulu bange nezonna zibbiddwa bubbiro. Onfuna bulungi tuli mu bagamba tuli mu lutalo lwa covid naye olutalo balulwanyisa mundu olwa covid. Towulirangayo omuntu yenna afudde covid naye bassa abantu baffe bangi basuka ne mukulu nga bekwasa covid. Ontegeera kye ŋŋamba? Ng'oggyeko ekyo munnange ku ssente ezo zonna ezeewoleddwa tuli mu kulwanyisa bulwadde naye gwe wali owuliddeyo nti baazimbiyo eddwaliro eppya kyoba lino eddwaliro eddala baalitademu ebipya waliwo kiwulidde ojja kwewuunya nnyo. Bino tebajja bigamba abalala naye nze nja bigamba. So bano babbi bubbi ssente bazikozesa bukozesa kwenywereza mu buyinza muganda wange. Amazima agaliwo embeera ya covid ekozeseddwa kwegagawaza na kunyigiriza abantu na kunyigiriza bitundu ebimu. Njagala omanye nti waliwo selective enforcement of these so-called regulations. Zine ebitundu mwe zikola. Yes. Zine ebitundu mwe zikola. Wano e Kampala bayitu bagamba temugulawo gandako mu bitundu ebirala. Wano twali tulaba munnamawulire ng'alaga ekiri embalala n'ekiri mu bitundu ebirala biragenda nga waggule munnange. So kino kiwaani kino kubuzaabuza abantu. Njagala n'okwogera ku nsonga y'eddembe ly'omuntu eddembe ly'obuntu eri abantu. Bukyanga mukulu Medical gwa afa yali akulira ekitongole ekya Uganda Human Rights Commission tebazangawo kyapasoni mulala ate nga kigenderere. Lwaki? Kubanga tebaagala nsonga za kutyobala ddembe lya muntu zibulirwe. Bw'oŋŋamba otya nti mu mbeera eno wasize okubeera human rights violations tewali akakiiko tekaliwo ate eddembe ly'omuntu tekatula. Ekyo kikyamu nnyo. Wawulidde minisita Okello Oryem ng'agamba abannayuganda abaasidanira e Bulaaya tebagenda komawo. Ndaba abaana ku social media nenjagala n'okalaja namugulewo airport. Tuffe tulina ssente zigenda tuleeta tuli eno tusiraanye abamu batandise okufa. Walabye omwani yeetuze eyo okitegeera batyobolebwa bayisibwa bubi nnyo bannayuganda. Nateekawo ennyonyi nnya nga nyambibwako mikwano gyange aba Black Star International mu Atlanta. Neŋŋamba gavumenti nti tubeegayiridde mugule obuguzi airport abantu baffe. Nze nja bateeka ku nnyonyi bajje China nga munnayuganda omuddugavu yenayina nga bakulaba ng'embwa. Ne tubasaba nti gavumenti nenteeta n'ekiteeso mu palamenti ti bannange mukkirize abaana baffe tubakomyewo ffe tulina ssente zigenda obbalabirira mu kalantiini. Ne bwe kiba kyetagisa kuwa ebizimbe byaffe bikuumibwe poliisi babeere omwo ennaku 14 naye nga bakomyewo ewaffe kinkola bubi nnyo. Omuntu afaanana olususu ng'olwange okulaba nga atyobulibwa ze kennyini zemba nga atyobulibwa. Gavumenti yagaana. Kati omanyi minisita bwe yagambye tetugenda bakomyawo kubanga karantini centers zajjula tetusobola kukola ki tetusobola kubaza. So n'ogamba eno gavumenti wawulidde nga maliriza ensonga eyo
nga bateesa okuteeka ebitanda mu kisaawe ky'Ennambole ebyo e Uganda Museveni gyakulembera kati ku muvubuka w'emyaka gyo oba tonnabakiraba bwali Honorable, njagala kuzzaayo katono ku United Forces of Change. Yes, gwe ne Dr. Kizza Besigye mwayimirira mu lukuŋŋaana lw'abamawulire ne mugamba nti munteekateeka eno mugenda creating awareness eri bannayuganda nga mutuukira buli munnayuganda nga nti mukuba obuseppiki buli ziwera ssaawa 7 mukuba obuseppiki n'ekivuga kyonna kampeyini eyo kuba Mwagironkinga yakolako ennaku 3 n'ekomaawo. What does that speak to you? Sikuba buseppiki kwokka. No, but it was abandoned. Sikuka. You told Ugandans okukuba ebivuga. Yes, babikubako enkeera n'olwaddako and everything. Yes. Kati bw'oba ononzikiriza okuddamu ekibuuzo ekyo badde okugamba sikuba buseppiki kwokka okufuuwa eng'ombe okufuuwa firimbi n'oba osobola kuba nduulu naye situla eddoboozi tuwuliziganye ononzikiriza n'enzira saagala olabike ng'agezaako propagating a certain agenda munange webale nnyo kakati kyali kitya twakanya bwe twali tusinkana ne baganda baffe aba FDC/People's Government okulembera Dr. Besigye. Of course twalina obutakanya era obutakanya obwo wabulabanga nga busproutinga ne ku social media nga ffe tugamba tugenda mu kalulu mission 2021 omusajja tujjamu ojjamu nga ne bannaffe bagamba wa tumugezaako emirundi ena omuvvi wa bululu tagenda kukiwuliriza kyawuliriza yekerere va mu bantu kyawuliriza be maloboozi agava mu bantu nga tukkiriza tuli batuufu era nga tukkiriza tuli batuufu naye ate nabo tetusobola dismissinzi kuba okusooka babadde mu kulonda kuno emirundi ena era nga tumanyi nti bawangudde waakiri emirundi ebiri nze ndishuwa nti waakiri okulonda okwagwa Dr. Besigye wangula naye obululu ne babubba so nga ntegeera ensonga yaabwe bagamba nti baagala genda mu kalulu onfuna bulungi era nga ntegeera n'ensonga yaabwe bwe bagamba nti gavumenti ya Museveni ewulira kerere kubanga ozobalaba bali bulaka yali ababanja ne baganda omusasula n'akuba kerere bamusasulirawo n'abalala bangi nnyo so ensonga yaabwe nga tugitegeera kakati bwe tutuula ne mukulembeze munange tugamba tubalansize tutya kino of course twakanya nti twetaaga okukolagana ne tukanya nti twetaaga kandidate omu ne tukanya ku byonna byonna naye era oluvannyuma lw'okwogera ennyo ne tugamba kaka tukole bwetti kyemukkiririzaamu tukikole ffenna naffe kyetukkiririzaamu nakyo tukole ki tukikole ffenna ensonga lwaki twakkiriziganya nti newankubadde ffe tugenda ku kalulu Museveni tumutwala mu kalulu era ng'okunyonyola kwaffe kuli nti ffe tukipulangidde emyaka 2 ffe tupulaninga twegatte ffenna kuba titwegattangako ffenna nga bwe tulina kwegatta n'ebirala ebigamba so netugamba okay kyekisooka kikimukkirizaamu tukigendemu ffenna tetutuulera ne tukola pulaani titukole bwe tuti nga abantu baffe kuba abantu baali batusaba emmere nga bakera wange ne bakonkona bakera Dr. Besigye n'abakulembeze bannaffe abalala ne tugezaako kyetukolako ne tubagulira emmere naye ate era bano abatukulembera olaba kyebakola Honorable Zaake n'abantu abalala newankubadde nga Bakasolo ne Banifa Kawoya bo bakuŋŋaanyanga abantu mu bungi bwabwe ne babagabira emmere so ne tukanya nti mumanyi baganda baffe bannayuganda bannaffe emmere temugisaba ffe nze gyendula mu parliament twayisa bilioni 5 mwenda zigula emmere waakiri erimwe bannayuganda ab'omu Wakiso ne Kampala district so tubanja emmere eyo kuba tukimanyi emmere tiyabona nga bwena kubona ate n'abo bagifuna bafuna amata amavundu bafuna obuwunga nga tosobola nabuwa nsolo bafuna ebijanjalo nga tosobola bifumba nebijja mu lunaku lumu n'ebirala ebifaanana bwebityo byaleetebwako ne mu parliament ne sipiika naye nakyogerako nti emmere gavumenti ya Museveni gyegaba nvundu so bino si bigambo byange kakati natugamba bannayuganda mumanyi kye tuba tukola tubanje emmere okuba obuseppiki n'ebivuga nsaba muleke mmaleeyo munnange kubanga bwonzikiriza ne mmalayo munnaffe atubuulira wali abasobola ensonga yamufe okugitegeera omulungi so ne tukanya nti bannayuganda mubanje emmere mugenda gibanja mutya netubawa amagezi ti buli ssaawa 7 ezituuka kuba ekyo nakyo oyina oba kikopo oba akaseppiki oba tule oba bujiiko oba oyina firimbi gifuuwe bwesaawa ezo bwezikusanga ng'oli mu kuvuga piki oba mu kugola motoka kubakerere eyo abantu bamanye era naye ne tubagamba ti n'ebirala byonna bye tusobola okukola tubikole okuraisinga awareness kati munnange
okubuusa omuntu ne bw'omumbuusiza na bbiri ssatu nnya era kiba kinekenga sente so eyo campaign n'etambula bwetyo naye nga tukyagenda maaso ne missoni yaffe ey'okusikukulula Museveni kuba ffe tumanyi emala egobe mu kibya ekkirizibwa mu mateeka ate erina timeline tolina okugikyusiza so ekyo bwe kityo bwe kyali so ekyokuba nti bannayuganda you rallied them okukola kino ne bakikolera ku bbiri ssatu the message was achieved. Okay. Well, Honorable, I need to pick your thoughts. Ku bamu ku bantu ababa they're very close now, and I think they're still close now. Abakaba Parliament, which means that NRM, abamu, some of them are coordinators which seem to change of power. Mkwano gwange Mbwate Kamwa, mkwano gwange bana bastinka simile, omu coordinator wa region ye Bunyoro, umala saidi yankole. Ye ne banabo, kwa balabinga bagende wa Mwami Museveni. President yakugambye nti beetonze. The president told us nti bagenze ne beetonda oluvannyuma lw'akaseera akawanvu nga batunulirwa nga barebo b'ekibiina. Why? Because they opposed okujja ekkomo ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga mu ssemateeka which you actually championed. Wali mu parliament twakulaba ng'okola kyonna ekisoboka nti ssemateeka waffe takwatibwako. With the support of these people, they went back to the president and they sought forgiveness. Are you disappointed by these legislators? Well, it is not me as a person to either be glad or disappointed. It is the people of Uganda. Kwa byonna bibayogera ne bibakola tebabikolanga mu linnya lyange balikolanga mu linnya lyabo abaabalonda. Era eddoboozi ne natwalanga mu parliament ng'agamba abantu b'Ekyadondo East ne bannayuganda bonna beetuuseko bakambirira ku constitution. Sekikubo Honorable Mbwate Kamwa, Honorable Tenkasimire n'abalala era batwalanga amaloboozi abagava mu balonzi baabwe kyebayogeranga abalonzi baabwe kyebabagambanga oba at least bwe bagambanga nti abalonzi baffe bwe batebagamba. Okay? Bye bayogeranga be babyogeranga si nze nabyogeranga bye bakolanga be babikolanga era twakkiriziganya sikyusanga ndowooza nga bwe nali ndowooza kyenayogeranga luli kyenayogeranga kati kakiri gye bali wabanga bayogeranga kira luli bayogeranga kirala ne lumu boogera kirala omuntu asobola okubakyusa babuuza were are you lying then or are you lying now? Okay. Mwali mulimba luli oba mulimba kati naye ate n'ekirala munnange si babasoose oze olaba bannayuganda n'atula nayimirira ku nsonga nganze bwe njogera n'attaanya ensonga bulungi nnyo n'akyuka dakika bbiri ng'ate alowooza kirala ne pulezidenti yennyini atufuga bwe yali ku myaka gino gyendiko ensonga yazitaanyanga nga bwe zittaanya naye bagamba power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Munnange nze nno kyendowooza era ne bayibuli etugamba mubeere bamazima n'amazima galikola ki? Mubeere bamazima n'amazima galikola ki? Kiddemu bulungi kuba kino kigambo kya Katonda mubeere bamazima n'amazima gali bafuula ab'eddembe. So kirungi nnyo nnyo okwogera ensonga oba okwogera ekintu naawe nitwawukana n'okola byokoze bwe tusisinkana si nze mba ntunula wansi si nze mba ne bwalabwala gwoba we bwalabwala. Okay. So putting the electorate aside, you as their leader in people power, you as their friend, I think you thought, or you still think that you're pursuing the same goal. Yeah. Are you disappointed by their action as a person, as a leader, as a friend? Of course, it is disappointing. I must be very honest. Chimalamu amaanyi abakulembeze obadde ng'olaba ng'obenyumirizaamu olw'okwogera amazima. Afuna bulungi ze bwe baba MP waliwo MP be mbadde ndaba ng'ayina yanogamba waaw ono gayi wadde ali mu NRM ensonga gyayimirirako ntuufu ng'era bwe abamu bwe mbalaba wadde ali mu opposition naye nga ensonga zayimirako zizengwefu. So ze ng'omuntu mbeera disappointed naye ate tekimalamu nnyo manzi kuba si kyekisoose ndabye abantu abakulu be nali ngampa ekitiibwa nga mulimu n'abantu ba Katonda nga mulimu n'abaweereza ba Katonda munnange nga bawagira ekikyamu ebyo tuzze nga tubiraba era byongedde okutugumya ne tumanya oluvannyuma lwa byonna lazima abalemerako
bwe batuuka ku kituufu ng'era bayibuli bwetugamba those who persevere to the end shall be saved. So buli omu alina breaking point, abamu kutya, abamu kwagala sente. So these are your leaders in different parts of the country, leaders of people power. Yes. Are you not afraid that they may take part of your supporters back to the NRM? I will tell you, my brother, even if it is myself, Kyagulanyi Ssentamu, and I wake up one day and go against the people, you will not see a single person following me. They don't follow me because I'm so good looking or because I'm so intelligent. No. It's because I'm saying the truth. Ne waba mwana wa boda oba mukyala asika kasoli kukubo naye muka kumachana atandika okwogera n'enjogera bajja muwuliriza kuba byebyo ebituufu. Munange nze nali mulaasi nga nyina embiri zikoma eri nga ffe bye bayita abayaaye. Kati nze ngenda okubeera pulezidenti wa Uganda. Lwaki? Kuyimirira ku nsonga z'abantu kuba obuyinza buli mu bantu. So bajja genda be bagenze singa baba kugenda. Of course abantu bo bamanyi ekituufu. Are they not a threat to people power? Because these are coordinators, regional coordinators, some of them. But people power means the power is in the people. And the 3 years Zembadde wano kubadde kugula abantu maaso. Munange bino ebintu Katonda yabikola bw'atyo. Mukama waffe Yesu yabuulira enjiri okumala emyaka emeka. Olina okuba ng'omanyi. Mukama waffe Yesu yabuulira enjiri okumala emyaka emeka. So you're comparing yourself to Mukama waffe gwe tugoberera munnange era twagala nnyo okutambulira mu bigere bye. Did you get some time? Ogaanye okunziramu ekibuuzo ekyo naye mba njagala nnyo kinziremu. No, honorable. Did you get some time? Tokirira togenda kinziramu kanteddemu. Mukama waffe Yesu yabuulira enjiri okumala emyaka emeka? 3. Era mwegyo emyaka ali amaze okugula abantu amaaso kati wayise emyaka 12 mwali abantu tebabuzaabuzibwanga. Kitegeeza ki? Emyaka 3 gye tumaze nga tuggula abantu amaaso naddala generation yaffe tokyasobola balongowaza, tokyasobola basiriwaza muganda wange. Nakugambye nti nange kennyini Kyagulanyi nenkera ku makya nenva ku birowoozo by'abantu nentandika okukolagana oba bambujiridde musimbi nentandika ate okulya ebigambo byange bakuddukako. So ekyo kinzijukiza era kijukize ne bakulembeze bannaffe abalala bonna nti obuyinza buli mu bantu. Ate ku mulembe guno abantu babufu nnyo bamanyi ekituufu n'ekikyamu balyawula entangawuzi n'olumbu. Well, okyali ku Top TV nze Adam Kungu mugende maaso nga mutuwa bye mulowooza ku byonna bitugaganyako ebirowoozo olunaku olwaleero. We are streaming live ku mukutu gwaffe gwa Facebook noonya Top Television, Top TV Uganda gyonna kwetuli. Jona atusingwiza muganda wangambye nti they are streaming live ku mukutu gwa Ghetto TV. Agendayo waliwo nangambye nti ku page y'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu eya Bobi Wine they are equally streaming live. Please gendayo birengo noonya enteekateeka yonna. Genda okubeera omubaka wa Kawempe Segirinya Muhammad angambye kwali meya wa Kawempe division. Mr. Updates. Yes, Mayor Dr. Emmanuel Ssenje Weddembe ogambye kwali nnyo webale. By the Honorable Kyagulanyi nga bwetugenda mu maaso njagala kubulira nti bwe njogerako n'ab'e Kawempe bangamba nti wabawo omukulembeze omulungi. Dr. Emmanuel Ssenje Weddembe akoze kyamaanyi okulwanirira bannakawempe abagobwa mu butale. In fact emabegako yabadde mukulwanagana n'abagoba abantu mu katale k'e Bwayise and they appreciate that you did okumanya nti abo abantu ababulijjo be bakamaabe kikulu nnyo abakulembeze ne tujjukizibwa nti abantu bakama baffe. So buli mukulembeze awa abantu ekitiibwa nze munnange mwenyumirizaamu nnyo. Dr. Emmanuel Ssenje Weddembe. Wow. Era njagala mutulirako omuganda. Okay, well, honorable, people power mulabika nga muli mu mbeera ey'akazigizigi because as we speak right now abantu bangi bavuddeyo okunoonya endorsement eyo ne people power ng'ekisinde okuvuganya ku bifo eby'enjawulo. Tuli mu mbeera ng'osanga ekifo kimu nga kiriko abantu nga 4, 5, 6 bonna nga ba people power. Mwine enteekateeka ndowooza I think egenda okusunsula mu bano. But how are you going to be doing it? You seem to be in a very hard situation. Okusalawo nti tugenze n'ono ne tulekawo ono.
are you not threatened nti kino kiyinza okwawulayawulamu n'okujuzaamu ekisinde kyammwe singa abantu abamu mubaleke badduka? Okusookera ddala nja kutegeeza nti kimpa essanyu lingi okulaba nti abantu omulama gwe tuliko bagwembulesinga ne bagwagala ne bakkiririza mu bubaka netubawa. Ekyo kizzaamu nnyo amaanyi tikati bangi kuba maze ebbanga nga bagamba banaye muveeyo mwesimbewo. Enzino ensonga temugenda zirekera bapoliticiani bokka, muveeyo mwe ng'abantu. Era ne kati njagala obakunga muveeyo mwesimbeyo, temwenyooma ku bifo byonna, muveeyo mwesimbewo. However, era njagala okukibagamba kubanga ekisinza okutulemesa ebiseera ebisinga tetukwatagana kati ku presidential level. Ensonga lwaki tutadde nnyo amaanyi mu kwogera n'abakulembeze bannaffe naddala Dr. Besigye n'abalala nti twetaaga tufeesinge Museveni ne candidate omu. Ng'eno waliyo ludda lwa Museveni eno ludda lw'Abannayuganda, si just opposition, Bannayuganda abanyigirizibwa. Nakigambe mutandikwa nti ebitundu biri abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Kati kusayidi yaffe abanyigirizibwa tolondemu omuntu omu. Era nekintu tunyonyola bannange nti singa tutuba na muntu omu kiba kyangu nnyo okutubba akalulu. Kyekiri kyenkugambye nti ku mulundi guno kigenda kaluliza Museveni kuba Katonda bw'anaatuyamba temanyi Katonda ali naffe era jatuyamba tufune candidate omu oba waakiri abasinga obungi twegatte ku candidate omu. Awo tuba tukiremeseza Museveni era ekyo bwe tukifuna ayinza n'okufuna heart attack. So ekibadde kibalemesa okuwangula ng'opposition for all this time long nti mubadde muleeta multiple opposition emu ku nsonga kati bw'ogatta obululu bw'abantu kugeza kalwakaalita n'ogattagatta abali ku opposition bonna era basigala tebaweze omwami Museveni bakuba tompadde munnange chance kumala ensonga yange naye sinonzikiriza n'enziramu ekibuuzo. Yes, kugambe emu ku nsonga ennyingi ezibadde ziremesa aba opposition okuwangula kutegatta kabano ate bano bali byabwe n'abalala kati ekireetera ne Bannayuganda abamu bivaako ne batalonda bangi nnyo baali byali byabatama nga tebalonda kati bwe obululu obutabeerawo ate nga n'obutono obubeerawo still baaba bwawuddeyawuddemu. Naye kati ku mulundi guno twagala tubeere muntu omu. Of course ne dynamics endala nga bwe nagambye nti teriri nga bwe baddenga. Kati ekyo tetukyagala ku presidential level yokka kubanga pulaani yaffe si yakujja kubujja Museveni. Pulaani yaffe yakwera Museveni ne gavumenti ye bonna tubujje ku bwa president tubajje ku bwa MPs bonna abaliyo abo bakwatagana ne Museveni oba bali mu NRM oba bali mu opposition. Tuteekeyo abo abagondera abantu oba bali mu NRM oba bali mu opposition. So ye pulaani yaffe eyo era twagala kikola tutya twagala buli kifo nga tulinako omuntu omu. Bwe twali tukyasinkana mu nkuŋŋaana z'Abaganda baffe aba Democratic Party ezayitibwanga Union twali tukyogerako ti one on one model. Museveni aleete omuntu omu naffe tuleete omuntu omu. Wane Kawempe tuleete omu ngaffe forces of change. Ekyaddondo mwe Kampala wa nga twagala tukikole bwetyo era ye kaweefube ffe bwe tuliko ng'aba people power. Well, everything is possible if you believe. You don't have time. Because you think we don't have time. Naye wabulayo emyezi ena. Wabulayo emyezi ena okutuuka okulonda yena ya myezi ng'ena oba etaano. So njagala kutegeeza nti obudde butumala bulungi nnyo nti bwe tukkiriziganya olwaleero lwokka enkya embuto nzikiriza mbaleyo omukadde wange. So bwe tukikola bwetu kiba kitwanguyira ensonga lwaki ffe ng'aba people power ekisinde ekiruubirira okugatta bannankyukakyuka bonna twatandika kaweefube oyo era twagala kwe kuyita bannaffe abaagala okwesimbawo tumanye tyoke gundi Loise Mboga oyagala kwesimbawo Kawempe ne Bashir oyagala kwesimbawo Kawempe tukwataganye tutya Baganda baffe ensonga eno tujamunaizinge abantu tubawo omuntu kuba abantu tebatubanja bakitubanjiza okuva ku president paka ku LC1 naye kino kyogera kirese ekibiina kya NRM nga bangi si bamativu
kubanga tulaba akalulu akagwa aka 2016 nga mu kibiina kyabwe munda mu internal primaries candidate gwe bagwandangako ebidusu kye gwe tukwasiza bendera yagenda neyesimbawo ne gwawangudde neyesimbawo abamu ku bo ne bava ne mu kibiina nga bali very disappointed. The same can equally before you kubanga tugeze example gyowadde olina Kazibwe Bashiri wano olina Sembogga wano mugenti katusazeewo Kazibwe kwata bendera Sembogga omusuubidde kukola atya kati munnange njagala nnyo omanye nti ffe tulina endowooza ey'enjawulo ate twagala kyogera obuzi naye twagala tukisene mu bikolwa. Njagala okwowola ebigambo by'omu ku mibakwano gwange gye n'omugisha muntu alina ekigambo kyakozesa nti country before self. So tulina okubeera ready okuteeka eggwanga lyaffe n'ebiruubirirwa byaffe ku mwanjo so si ffe ng'abantu ate ekyo bagenda kitulabamu ffe ng'abantu. Ntegeera kye ŋŋamba era gwe mulango gwenkubira bakulembeze bannange bonna tulina abakansala bangi abaagala okwesimba mu kifo abaffe bwe tuba tulemu okusobola okulemu okukaanya ku kino abantu banaatulaba batya. Ensonga lwaki nga abakulembeze twagala tuteekewo kabufubo ow'okuluŋŋamya bannaffe tukaanye nti tuleeta ono kubanga ekyo kijja kutudifayininga nnyo. Gwe omuntu akanyiza ne banne oba takanyiza na banne kijja kudifayininga nnyo era kyogera kinene nnyo kugwe. Naye oyo kafe tukyamwina era nyina essuubi nti Katonda ajja tulungamya lazima tu harmonizing the biggest part. Of course manyi bulungi kitosobola kugarantinga nti mugenda abantu bagenda kukiriziganya kikumi ku kikumi naye n'abanabo tebakiriziganyiza omulamuzi asalawo beera naye. Okay, still talking nominations. Zemuli Mokola, people power. Expression of interest. Yes. Okay, fine. It's for your president that you're talking about endorsed or flag bearer of people power. So it's never collaborated your expression of interest forms or Jacob. In fact, second, in fact, Mwagamanti, ebife birala byonna abantu bajje balabye okwagala okuvuganya naye ekikyo kya presidential I don't know, someone to get endorsement ya people power kuvuganya kutebe wa president olinga eyakyetekako olukomera. It should only be me. Are you sole candidate of the sort? For starters, njagala okutegeeza n'okutegeeza abantu abantu tutadde ebigambo mukama. Okay, clear that. Twagamba nti okujjako ekifo ky'obwa president twagamba kuyagala okwesimbawo ku kifo kyonna ajjeewo empapula ku kifo kyonna. Of course ffe ng'aba people power tumaze bankuba bino tutandise egyo nga tubyogerako twatandika dde tugaa naye abaayi Museveni ono lwaki omuntu tamwesimbako era ne tutandika puroguramu eyo dda. Era bino byolaba muganda nge tukola naye tuli mu kugula abantu maaso ziringa kampeyini okitegeera ffe twatandika dda olugendo olusikukula Museveni ekyo si kikweka. So of course bannange bansongamu era kati guyisa omwaka gumu n'ekitundu gannange nti nze ngenda kwesimbawo nfuna bulungi naye tekitegeeza nti abalala tebeesimbawo. Naye n'abo be tubadde tusuubira okwesimbawo era tututa obudde nga tugenda nga tubasinkana tubapolooda ndi muzeeyi mu ndaba yange wano tulina advantage ne wano nina advantage ne wano lwaki tetukwatagana omusajja ono ne mumumpaamu kubanga mwewulira ekyo bwe kibadde era bwe kiri. Naye of course era abannaffe n'abalala badde bagamba tumwewulira n'abalala bapya bavuddeyo era n'abalala bayinza okuvaayo ne bagamba naffe tumwewulira era ki ekikimala ekusinkana nagamba nti yayagala okuba endorsed kuvuganya Mwami Museveni with an endorsement okuva gye muli mu people power. Of course I'll give you and welcome such people. Of course naye engeri gye tuli people power era tutula ntugamba kakati kituufu oyagala kwesimbawo no naye abaffe tetumaze ebbanga ddene nga tulaba nti nno bannayuganda bano
bayina engeri gye bawagiddemu Kyagulanyi. So singa tumusimbawo akiyinza otukolera tulina essuubi nti munaku oyo tusobola omukonvinsinga nakola ki nituleeta omuntu omu nene bwe tuba tetukonvinsinze obuyinza si bwaffe ng'abakulembera ekisinde kya people power kuba kyekugamba people power our power kikikira Abannayuganda still kiddayo eri bakama baffe nga bebalonzi. Njagala kuba kubaka bw'abantu but before you do that, briefly oyagala bukulembezi bwa ggwanga. Njagala kufuga Uganda. What do you want to change rather mubbanga ettono nga omukulembeze w'eggwanga? Weebale nnyo ssebo okoze bulungi n'ekiguzo ekyo. Twagala kukyusa bingi nnyo ebimu byennyinamu obumanyirivu nga nze ebirala nga bannaffe bangi bitulinamu obumanyirivu bebalinamu obumanyirivu. Kyamukisa mulungi titukolagana ne Bannayuganda abamanyi nti yes tulina obuwagizi naye buli omu alina kyaleeta ku ttebo nti Kyagulanyi ogenda kuleeta obusobozi bw'okukunga abantu n'obwesigwa abantu bwe bakulinamu. Nze ndi economist ndeete ebirowoozo byange ku ngeri gye tuza ebyenfuna ku ntiko. Nze ndi educationist ndeete ebirowoozo byange engeri gye tuyinza okuza ebyenjigiriza ebyobulamu n'abalala. Bangi bali wano mu Uganda bangi tebali mu Uganda naye ttiimu eyo ekulemberwa mukyala Mary Sserumaka mukyala mugezi nnyo bagiyita policy team. Eyo mu ttiimu ye putting together our policy agenda oba manifesto. Naye ombuuziza biki ebyendowooza byetusookerako munnange bwe tuwanika ekikondo kino. Yes Bamandera n'abalwanira eddembe abaddugavu nga bakyali basibe bawanikanga ekikondo kino ng'akabonero ka resistance ng'akabonero k'ogaana. Naye era ffe tukyatachingako meaning kubanga zino ziri engalo ttaano. So tulina ensonga zaffe ttaano ezitusula ku mutima era nga naawe bw'omukisa n'embeera pulezidenti. Ensonga esooka bwe bukulembeze obugondera amateeka obussa n'ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu. Nga poliisi ekola ekyo ekigiragirwa amateeka ng'amagye gakola ekyo ekigiragirwa amateeka nga togenda kusanga abapoliisi ng'akuba omuntu esasi kubanga ayambadde red nga togenda kusanga oli ng'akozesa emmotoka yaffe gye tuguliramu amafuta eya poliisi n'atomera omwana nabukenya liita kubanga tamufananyije n'ebirala. Nga poliisi ekola amateeka ago ng'eddembe ly'obuntu liweebwa ekitiibwa ng'omuntu tagenda kusibwa kambondo yakuvuvwa nga bantu bagenda kuttibwa nebifaanana bwe bityo. So namba esookera ddala kwe kuzaawo enfuga ey'amateeka rule of law. Ensonga ey'okubiri twagala kukola ku byenzijanjaba mu Uganda ensi yaffe weddewo. Saawa zino sente nyingi zeewoleddwa naye munnange bano abasajja balinga abagala okutta obusi Bannayuganda nti ne mu mbeera eno nga tulwanyisa bulwadde teri ddwaliro ppya liguddwa teri ddwaliro ppya lisitookingiddwa. Yali nga dokita za village wali nga buli mwana abeera asoma ayagala kufuuka dokita kati yafuuka y'abasirikale bagitunda n'ogitunda. Abasawo bebasinga okubonaabona obusawo kyebasinga okwevuma. Kikunyonyola lwaki gwe n'ova wano ku top TV ng'olinnya bodaboda oba ng'ovuga mmotokayo ne bakutomera n'ozirika chances ntono nnyo okudda engulu. Bakutwala mu intensive care unit bw'oba tolina bukadde bubiri buli lunaku togenda kufa. So twagala okubitereeza ebyo muganda wange. Ekyokusatu twagala okukola ku byenjigiriza. Ebyenjigiriza byaffe bifu nti kati saawa zino minisita waffe ow'enjigiriza ye muka pulezidenti gye yasomera ne bye yasoma n'obumanyirivu bwe teri abimanyi. Otegeera kye ŋŋamba? Saawa zino abaana baffe balinga abasomesebwa okusirwazibwa. Tusomesa ba job seekers si ba job creators. Gina abaana baffe abatikirwa saawa zino balinnya mnyonyi kugenda kukola bwayaaya e Bulaaya. Nze nno nga ndi pulezidenti nyina ekirowoozo njagala kuteekawo enkola eya esooka mu byenjigiriza nga academics kuba tumanyi obulamu bw'omwana butandikira ku ssomero. Nze kusinziira ku experience yange esooka ebeera ya academics kuba tubeera n'abaana abasaza kubala kyenda mapiki tuteeke emphasis ku academics. Wano Uganda tufa ku academics zokka zi ebbiri ne tuzivaako. Eyokubiri bagiyita athletics. Munnange twabeeranga n'abaana abaserungaya bamukasa fimbo baani ng'abaana batuuka emisinde yes nga bugenda wano mu history chemistry nga tebitegeera bulungi nga tebimwanguyira bulungi naye ng'ekitone kye kya athletics
ate njagala okubuulira nti tewali bantu basitudde erinnya lya Uganda nga ba athletics ba Akibuwa ba John Baptist Mugabi ba Kassim Ouma ba Kiprotich abaffe singa twava mu ssomero nga talanti yetugirabye ne biba somo eryo si byalwalumungu lwakutano badduka emisinde lwakutano basamba omupiira no ne athletics ne tuziteekako emphasis Uganda esobola okugaggawala mu byemizanyo by'abaana nga teetaaga kumanya nti chemistry biology no na concentrating nga kwekyo ng'amasomero gennyini gabeeranga zi academy ez'omupiira ez'emisinde ez'okuwuga ez'ebikonde ate ekyo kyali kibaddewo byagwa bugwe ebisaawe ne babitunda nze nasomera wano Kolo High bisaawe sweet babitunze byonna byonna babyeguzizza tulina okuzaawo athletics mu masomero ate ne tuziteekako nga tuleeta n'abasomesa ng'oli yasoma bya mizannyo ng'abaana bali mu byemizannyo tubateekako emphasis ekifaananyi kya Uganda kisobola okukyuka esembayo bagiyita arts eyo no nange mwengwa okitegera nze luvannyuma nnyo oba oliawo ndowooza bwe nti kuba nafuna omukisa n'embugumizibwako e Makerere kuba nasoma music dance and drama abaffe singa kyatandikira mu P2 nga music dance and drama singa oba oliawo ninga Michael Jackson tulina ba Eddie Kenzo tulina ba Chameleone tulina ba Moses Radio n'abayimbi abalala abawanise bendera yaffe waggulu abaffe singa abo abaana batandikibwa mu ssomero ne batandikibwa star ayogera bw'ati star areasoninga bw'ati star obuvunaanyizibwa bwe eri eggwanga bubeera bwe ati star asevinga bw'ati sente twandibadde banjawulo nnyo nze ndowooza nti just nga mpita mu byanjigiriza byokka Uganda sobola ogifuula nga Jamaica Uganda tusobola ogifuula nga gano amawanga agaatiikiridde mu nsi nga Uganda tebagimanyi bwakufiirwa abaana nga tebagimanyi bwanakyemalira naye nga bagimanyi olw'ebyo ebitone byetulina kati eyo ensonga ebadde eyokusatu ebyobuyinza ensonga eyokuna muganda wange ensonga y'ettaka ensonga y'ebyobugagga ebyomutaka n'ensonga y'ebyobulimi nkulu nnyo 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 tulina okurevisinga land policies zaffe n'amateeka ge tulina gabeere empowered tubeera ne land fund naye osanga abantu nti omugagga omu tinagula wano tetulina kyakola n'asendawo abantu first of all tulina okunoonyeza tulanga ali mubutuufu naye tene bwabeera mubutuufu gavumenti erina okuprotectinga abantu baayo toyagala tugenda kujjawo ngamba nti omunange omugagga yagula wano waliwo families 3 naye wano mu Lusanja omugagga aveeyo no gavumenti erina okwenyigiramu bwe tuba tulina omusasula netumusasula netufaanana bwe bityo eyo ensonga yattaka okugenda konkyagyinyonyola tukyayinedakyagazaffe ensonga eyo nga kyagiriko ebyobugagga ebyomutaka ensonga ebyobugagga ebyomutaka binakubeera lya ggwanga wano mu Uganda tuli namba 3 ku batunda oyo ali crude obadde okimanyi mukiraga ku TV yamu no temukiraga kubanga gavumenti eno teyagala mukirage babubbi mafuta gaffe balinga omuyayo omubbi wa necklace nga necklace ya mitwalo 5 naye nagikusikako nagenda nagitunda 13,000 gavumenti yaffe bwetyo in fact nali eyo Bufalansa omu ku mikwano gyaffe nagamba kati ebyokugagga ebyomutaka golodi wagwanga muganda wange ze nkugamba nti bwe mba nnimba bantwale mu kooti banvunaani naye bwe mba siri kuba bamanyi sirimba era batya okitegeera golodi omanyi bamusimeltingirawo kyuma kiri ntego biyitiŋŋana ne bannamawulire babifulumya si bawano nyonyi zireeta kago wano zizaayo golodi alina kubeera waggwanga golodi ava e Mubende golodi ava e Bugiri golodi ava e Busia alina kuyamba abantu abo n'ekisembayo ku nsonga eyo tulina okuzaawo zi cooperative tulina okuzaawo okuddamu okuyimusa ebyobulimi okubipromotinga kubanga agriculture is our backbone kuva nedda ffe tusinga ettaka eggimu kakati ettaka eryo lirina okuyamba abantu nga tuyamba abalimi banima bikajjo banima kiwakuba onsazeeko ensonga eyokutaano bagiyita national unity and reconciliation tuli mu ggwanga erimenyesemenyese eryayawuddwamu mu mawanga mu madiini mu kiraasi bano bagagga bano baavu tulina okugatta eggwanga lyaffe njagala nga bwe tubeera mu cabinet njagala nga batunulya obukulembeze obufuga eggwanga nga balaba Uganda so si kitundu kimu naye kakati kutunula president prime minister akulira poliisi owaddala so nochola naye owaddala akulira poliisi
akulira amagye akulira zi prison ogenda mu revenue genda wa tuyina munange okufuna national character ate ekyo kijja nga buli kitundu kiwadde kitiibwa abeekotido ne bawulira nti naffe tuli bukulembeze abawa ne Buganda ab'Embali ab'Ekasese ab'Ekanungu ab'Ekasese ab'Ekabale n'abalala bwe bati so there's ensonga etaano mu Buganda. It's simple opening work because we are very brief honorable olina enteekateeka etandika ekibiina ky'ebyobufuzi in the names of people power given the fact that oliraika okuleeta abantu bano bonna mu parliament naye tukimanyi kino kikolebwa eggwanga kubanga tolina kibiina nga kya byabufuzi atosobola kukulembera nga accountability committees mu parliament. So do you have hopes of starting a political party soon? For starters, I want you to know the mbadde ntunuulira political landscape mu Uganda. Siri expert at law, naye at least ndi student w'amateeka manyi era ndaba era ndi alert to everything. So n'olw'ensonga eyo nja kugamba bikwase Kyagulanyi. You don't rule it out? You certainly can't rule it out. You can't rule out that. You can't rule out that Honorable Kyagulanyi may transform the People Power Pressure Group into a political party. Bikwase Kyagulanyi. Top TV, nze Adam Kongo, webale nnyo okubeera nga okyatugoberera byonna by'osinzira. Baka w'abantu benjagala okuba nga mpitamu very briefly. Mbere nga bakumpe obaka ajja kuddamu by'anaabasobodde tuve kumpe. Of course muli bangi nnyo, but I'm going to be sampling some of those messages zemutadde ku Facebook n'abakozeseza WhatsApp wamu ne SMS. Ono agambye nti Eva Babazi Banangi, I was on my way, but I'm enjoying President to be Honorable Kyagulanyi. Okay, Ragambi, officially in London, children have begun their holidays, so I don't mind. Okay, if you post Honorable Kyagulanyi Sentamu the whole day, he has a lot to tell us. Oh, okay, Eva Babazi Bwache Wagambi. Arthur Kabugo, to all People Power supporters, start to talk to people in your villages to vote Kyagulanyi Sentamu. Start with your family, relatives, friends, and village mates. Thank you. A voice of Gomba Gambia, we love you, Honorable Kyagulanyi Sentamu, the next and the 10th president of Uganda. Judith Wandeka, after 85 years of age, every human being must be aware that death is coming at any time. So I made that everyone to say Judith. Habib Baha, Agambia police is the one causing chaos by tear gassing people who come to wave Bobby Wine. Yet Dr. Judith Achek interacted with the village people. I think if you have, okay, you can also see that Sentamu, Agambia nti Honorable Kyagulanyi Webale was Top TV. Agambia Buyondo, Agambia Top TV, it's good to honor His Excellency Kyagulanyi. Okay, by hosting him. Jambo, Precious Trisha, congratulations Top TV for hosting the next president of Uganda, Honorable Robert Kyagulanyi. But Makolo Kavuma, agambye nti, okay, agambye nti nsaba muna struggle munange Robert Kyagulanyi Sentamu takutuka omutima olwaba MP nga Tinka Simire and the likes. Uganda is ready for change now. Nabalala muli mangi nnyo sobola kubeera nga mmalayo baka bwamwe ninga mwebale nnyo. Njagala tubeere nga tumaliriza. Kadde kale katuweddeko summarizing abantu abakulembeze obubaka n'ebigambo ebisembeyo tuza ku mpewo. Bwe tuba tuva ku mpewo omuyimbiremu oluyimba lwa freedom. Freedom ati munange enyizo gaana z'okuyimba ke kamere kange. Njagala banaffe bonna abatulaba bamanye kino gavumenti yo ya double standards. Akakiiko ak'ebyokulonda bambuuza nnyo batukalinamu obwesige neŋŋamba nedda. For example, olunaku lwajjo omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda yabadde ku TV n'agamba bonna abagenda okwesimbawo kuba pulezidenti basuubirwa okupresentinga 2 endorsement oba signatures okuva mu districts zonna eza Uganda. Kakati ono musajja muswavu. Be bamu baatulemesa okugenda okukola consultations. Nfuna bulungi. Akakiiko k'ebyokulonda nga kali wamu ne poliisi ne beebuzaabuza ne bagana okwasatinga
okutsa ebigere byabwe wansi kyokka kakati agamba no bw'oba tugenze kwegamba It's a contradiction. Mwami talimwa munange muswala bannayuganda babalaba tosobola kugamba nti ati mwina consultinga temwina kutuuka mu bannayuganda naye ate twagala muleete signature zaabwe kati bagambye tulina okuleeta 2/3 of the districts signatures okitegeera naye ate nga mutugambye batuukako anyway nze njagala okugamba bannayuganda nti tujja okubatuukako era mutulinde era mubeererede tujja bajjako signature zaabwe kyekiri kyembadde kugamba nti tujja kugoberera amateeka so si bino bye boogera nalemu ayogera kirala Kabaka ayogera kirala minisita ayogera kirala ne pulezidenti ayogera kirala ekirala ekisembayo muganda wange njagala omanye njagala bannayuganda bamanye nti bano ba double standard saawa zino zetwogererako ebweru wa Top TV poliisi ejjuddewo yetegese kuba tiagasi yetegese kuba abantu yetegese kola kitekalenda tukawe bagamba twagala scientific simanyi so era olaba double standards naye njagala okuwa bannayuganda bonna amaanyi baganda baffe bwe tukulembera ffena mukawa abakulembeze bonna abayayina enkyukakyuka oba oli waggwanga ki oba oli mu kibiina ki tukolagane tukwatagane tutwalirize bano abasajja eyo yengeri yokka gyetugenda okuweebwa ekitiibwa yengeri yokka amateeka gye gagenda okuweebwa ekitiibwa yengeri yokka gye mugenda okwenyumiriza mu ggwanga lyaffe mwebale nnyo freedom twakola ebinyigiriza obulamu obwokubiramu twakola ebinyigiriza obulamu bwaffe mazima mutumalako eddembe lyaffe uganda yetambula edda mabiga batuse n'okutwetamya eggwanga mutunyiga nnyonyo nammwe kale tetuganye mwana mu nsiko naye omwana gwe wasanga nga tanazaalibwa kati naye yazaala nadda mukiŋambire muze yabamutukako Adam Kungu Gegang, it was a very wonderful show and honorable. We are very much honored to Thank you very much. Top TV. Mwebale nnyo kunchaza njagala okumaliza natumira wana abakiriza mu Katonda. Musabe nnyo Katonda bannange kuno okuzegezesebwa kwe tulimu temubitundu byanga bya bufuzi eyo yensi munnange ensi bekulemberwa bubi mbadde nabalemesa okusinza ono omukulembeze atufuga linga ne Bukatuneza okyegeera abakulembeze benzikiriza mutye Katonda okusinga bwe mutya Museveni. Okay, nze Adam Kungu sobola kusukana kadde kampendeko tuddemu enkya yambo. Inda. First, let's deal with that. Julie. abagala okubisa ebifaananyi wabweru please Thank you. Okay, Samari.